Kali, tuli ku lifestyle, mujebale jemu kwa sanga nyansu vila mwili mulungi, ula mboga mbachi, chechi tambla, mbalamu siza ni matumila. Gaya mjiu kilo mwili njito mkulu Bebe Cool, Gagamel Boss, alie mboga, bageza kubanga anonyeza mkama wa President Museveni ya Kalulu. Ngabo ya sala huu, agobelede footmax, oba footprint siza Bobi Wine, ndi Bobi wa jechi gele, wa chiteka. Ageza kubanga mbwa di campaigni nga ebiga bobo enbi agenda agamba abantu era nga naye ageza kubanga agenda apulinga crowds ezenja ulo mbu era tamala ne team yo kulika sadu kusasira big eye nono msajja bajjo nabalala mbu nawo bakunganya crowd afudeyo na complaining eri amawulire nagamba ti amawulire si malungi aga Uganda apoli nze crowd asisa abantu nembo amawulire gaganya okulaga ebifananyi bye gaganya okuba ebyo byajjakola nga mwamulaba aluwa nebiyo naze nga akyankalanya gamba nti amawulire gebakidde nnyo ku nsonga za Bobi Wine ye gamusuulidde omulimu gwakola amawulire tegenda bakugawa budde kyokka nga omulimu abadde okukola eddala ddala asobodde okuba ng'ateekawo crowds era yagaseeko n'agamba nti Bobi Wine si kizibu eri NRM baina suubi nti NRM ejja kuwangula akalulu kano bubi nnyo tebeetaaga yadde eddakiika n'emu okutandika okutya Bobi Wine newankubadde ye asobodde okuba nga avaayo to make sure nti ayimirirawo ku lwa President Museveni atobe n'agaddeyo amawulire tega kuba bifananyi bye tegalaga waka gwakola wabula gali mu kufokasinga ku bintu bya Bobi Wine byokka byokka ekintu ekimusobedde era ekimutabudde ekisoka kyabina bombuuza nze crowd weri egenda okula Bebe Cool ne crowd egenda okula Bebe Cool si yabalonzi si temulaba lwa byabufuzi I believe nti bamulabala kuba nti muyimbi bamulabala kuba nti azeeko mu kitundu of course Bebe Cool wajje wantu wabali nyo kyankalana naye ate Bobi Wine crowd egenda okula it's a political crowd tebamugenda kumulabala kuba nti muyimbi I believe bagenda kumulaba nakufuna message yaweereza ono sika kasanti baiza nokuuliza ekigambo kiyadde ekimu newankubadde waali akuba naye people go there just to enjoy the ambience, the fan, ndongo nebidala. Na ye mbando zira baba ina kulina Museveni. Aje wadaga magana teka teka grounds. Of course aziteka teka nalika nga watu baba basa mali de mchibuga. Nga mbibuga mwaba ise. Na yeze ndoza tewali nyonyo impact ya ujibalina. Bebe tukirize Bobi Wine aliku level ndana. Tacha ali level zaba. This is a presidential material. Na wadeni wendewa story ku BBC. Nga mbutufu tewali candidate. BBC World Service kwa nenda ba story nga wako focus on Africa ngaba nyonyola just na kuba bidye zise ngaba nyonyola bigena maso mu Uganda emyaka 3 ya 3 neja dictatorship kibogira ko Bobi Wine nga most outstanding opponent ili waliwe sawa zino akankanya government you know so yandi badano nyabuno nyakaluka Museveni na atadamu koza nti stopping Bobi Wine I think it's gonna be hard for him to do it. Chili so hard na yenga katumusabide na maulire mumwe gakube of course tulaga ebintu ebinyo ndo na yemu naye abasajja babere babagatukoshutia nange simanyi kali mbere bulungi